munda mugwanga lebaita Ukraine olutalo wakati wa Russia nensi yabaita Ukraine olu chagenda mumaso muna fauliriza akubuli nsonga zonanga bezino kugenda ngazongera okutambula auliriza kuludda munafe mukurwana gana iranga chigamandi Russia yongedde okusindika obunyonyi obwevuga boka bebaita bu drone okubusindika kutaka ligwanga lya Ukraine okongera okutugoma government yense eyo era ne Ukraine yo kenyini auliriza kumbi buli kaseera munafa auliriza ayongera nayo kenyini okuteme mpendo kunafuya nokukuba wabi Russia wakati mu lutalo lubachali eruru chatambula nokutuka munafe auliriza olunako munafa olwaliro era anti wadde webito Ukraine government waluwa kanyonyi kabaita doni kagenze ne kalumba ekitundu ekimwe kyegwanga lebaita Ukraine okumpi ne ekitundu kyabaita Odessa ne kasura bomu era abantu babiri banase ba Ukraine auliriza bafiride mbulumbaganyi oba kanyonyi kano bwe kakoze mu kitundu kyabaita Odessa nadala ku macha golu na kolaliro wabula Ukraine government ina nobunyonyo obulala obwegwanga la Ukraine obwegwanga lebaita Russia biyawanudde mu banga ne mizinga gye bakafuna okuva mu nda mu gwanga la America gye kikacha ya defense system ejibayamba kati wakati mukwerwa nako ngaba wonno obunyonyi bwegwanga lebaita Russia mu banga auliriza okwongera okulaba ku mbeera zonna munafa auliriza ku mbeera ze ku mbeera zonna ez'ebyokwerinda munafe nga bwe zigenda zitambula era anti wadde webito yogamenti gwanga la Russia egamba nti neetegefu okutula ku mezeemu ne Ukraine wabula gavumenti gwanga la Ukraine kigambo atenda bakubeera mwabo auliriza abeetegese okwongera okuwuliziganya n'abakulu bali aba Russia mu kwegesa mu kutula ku mezeemu okwongera okuteeseganya okukomya obusambatu ko n'edduka dduka amunafa aliwo olunaku amunafa olunaku auliriza amunafa olunaku lwaliro wabula wadde webito bwato omukulembeze w'ensi yabaita Ukraine avuddeyo n'asambaza amawulire agaadde gagenda maaso okwongera okuyitingana agabadde galaga nti yagobye minisita we wa defense kubanga abadde akoze mission y'okumuwamba n'agamba kino kyavudde mu palamenti y'eggwanga ero eyasazeewo n'emusaba awumuze omukulu oyo abadde minisita wa defense wonna wabula bino abalengerere wala bagamba nti Zelensky ayagadde kulaba ng'agumya bannamagye kubanga bangi amaanyi gabadde gatandise okugenda gabagweramu ddala olw'okugoba abadde minisita wa defense kubanga abadde musajja nnyo abadde agenda ne ku front naawe abajaasa amaanyi wakati mu lutalo munnaffe lwe balimu era nti ebintu tebitambula bulungi mu gavumenti omukulu gwe bayita Zelensky awuliriza mu nsi eyo era nti abajaasi bangi olutalo batandise okugenda nga baluddoka abamu baddukedde mu nsi endala ezitali zimu n'abamu batuuse n'okwewayo mu mikono gy'abalwanyi ku ludda lw'eggwanga eriyitibwa Russia olulembeera etatambula bulungi n'akamu mu lutalo munnaffe lwe balimu munnaffe olunaku olwaleero era bukyanga olutalo lutandika bukyanga lutandika kati ennaku zitambudde awuliriza ennaku bitaano awuliriza mu nkaaga ezitambudde bukyanga olutalo luno awuliriza lubeererawo ddala mu kitundu ekyo n'ogenda maaso okwongera okubeererawo ddala era nga tewannaba kubeerawo bubonero bwonna bw'olaga nti ddala waliwo essuubira okulaba nti olutalo luno lwongera okukomekerezebwa anti buli ludda lwongera okakasa n'okugenda maaso okwongera okwewera okwongera okukola obulumbaganyi awuliriza ku nsi endala mu mbeera nga beegenda maaso munnaffe okwongera okutambula bula wadde bwebito y'omukulembeze gwanga la Bufalansa bamuyita Emmanuel Macron azeemu okwogeraganyamu n'omukulembeze gwanga la Turkey Recep Tayyip Erdogan okwongera okumuyitayitamu naddala ebyabadde mu nteeseganya mu kibuga Sochi gye buvuddeko wakati wa Putin n'omukulu ono okwongera okulabira ddala engeri gye bagenda okuyitamu okulaba nga dduka dduka ono munnaffe agwerawo ddala wadde ensi zino awuliriza tezoogera mazima wabula kigamba nti Bufalansa ne gavumenti eggwanga la Germany we batuuse baagala olutalo luno lusobole okukomekerezebwa olwo nno balabe engeri gye basobola okuddamu okutambula obulungi n'okumalawo byonna munnaffe ebiriwo olunaku olwaleero era nti alipoota ezifulumizibwa abakugu mubikwatagana n'ensonga z'ebyentalo awuliriza n'obukeesi balaga nti kiyinza okubeera ekizibu kya Russia okugigoba mu Ukraine gye yagenda edda okwongera okuwamba okuggyako nga bayise mu kutuula ku mezeemu ne bateesa ganya n'okuteeka mu nkola ebyo Russia boke nnyini munnaffe byagala okugenda byeyagala okwongera okutuukiriza wonna wabula n'ensi zino zigamba nti basobola okukkiriza ebintu ebimu wabula ebimu bizibu nnyo by'okukkirizika era nga kiyinza okubeera ekizibu ky'ogenda maaso okwongera okubituukako awuliriza mu mbeera eriwo era nga kigamba nti mulimu ensi endala eza Bulaaya nazo zitandise okulowooza ku ky'okukyusa omukono ne Zelensky mu bukulembeze bw'ensi eno era nti ensi ezimu nazo zandyenjigira mu mission oba deal
Enjeru eyokulaba nga Zelensky awambibwa nga lyekuba erigenda okuyamba abakulembeze abanaabazze mu buyinza okukkiriza okuteeseganya n'okutwa ku meeze ne Putin olutalo awuliriza munnaffe okwongera okuggwerawo ddala n'okwongera okulaba ddala buli kimu kyonna nga kitambula bulungi mu nsonga zonna na buli kimu kyonna era nti wadde bwebito waliwo okusomooza obw'okwamaanyi tanka za gavumenti eggwanga lya Bungereza zyabadde esindise mu lutalo Russia ezikubiddeyo zonna munnaffe n'ezisaanyaawo era nga kigamba nti tanka zino zaabadde zisindikiddwa mu kitundutundu kye bayita Zaporozhye era nga ekitundu kino kiri wansi w'obuduumizi bwa Russia awuliriza era nga zigenze kuyamba ku majja g'okuttaka aga Ukraine wakati mu kulwanyisa abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Russia ezibadde mu kyumba kita Robotino mu nsi eyo zonna zisaanyiziddwawo era okwosera ku katambi akafulumiziddwa akalaga ntanka zino zibadde za mutawaana nnyo nga ziriko ebitangaazo eby'omulembe era nga zisobola bulungi okulwanira mu nsalu ssaako n'okulwanira mu lutobazi ssaako ku nsozi wamu ne mu bbanga wamu ne ku ttaka mu bifo ebyererevu obulungi wakati mu lutalo lubadde batambula era nti ennaku nga ssatu emabega ez'ettanka za Bungereza zibadde ziyambye ennyo abajaasi ba Ukraine okwongera okutambula obulungi ku ttaka wabula bazikubye zonna Russia n'ezisaanyaawo era nga kigambo ekubiddeko ne ttanka endala zaali nkola ya Soviet Union eziyitibwa T-64 awuliriza nazo zisobodde okukubibwa ne boonoona bye bayita BMP awuliriza nabyo bikompola eby'oku ttaka n'emmoloko ezitambulira ebimu nabyo kennyini munnaffe byonooneddwa era nga kigambo luno lwe lulumba olukyali olw'amaanyi mu mwezi guno awuliriza ogw'omwenda n'omwezi ogw'omunaana Russia lwe yakakola ku ttanka zino wamu n'emmotoka ezeetika zinnaazo ez'oku ttaka awuliriza n'ebikompola eby'amaanyi mu butundu gwegumu gwego awuliriza mu mbeera eriwo minisita wa defense wa Russia bamuyita General Sergei Shoigu abadde alambika bulungi ku buli kimu kyonna agambye nti emmotoka za Ukraine zonna bazisaanyizawo ne ttanka zonna ne zikubibwa ne bateekako n'ebitangaazo eby'omulembe kubaddeko n'ebikompola awuliriza ebya Amerika ebadde bisibiddwa ku mmotoka gye bayita M113 awuliriza byonna mu kitundu kyekimu bisobodde okugenda maaso okwongera okusaanyizibwawo era ng'okukuba naddala bino byonna kyadidde Russia bwe yasobodde okuyingira sigino okwe babadde batambulira bwezito ne zibalaga nti wabadde walungi ddala olwo nno Russia awuliriza n'ekozesa emizinga gyavuga gyokka gye bayita cruise missile n'ennyonyi ezigambibwa ezimu nti nazo zandiba nga zasobodde okukozesebwa okusobola okukola ddiiro eno era munnaffe awuliriza munnaffe n'etambula bulungi munnaffe ku buli kimu kyonna era nga gye buvuddeko gavumenti eggwanga lya Ukraine yafuna ttanka 14 okuva mu gavumenti eggwanga lya Bungereza mu ntandikwa y'omwaka guno era zibadde zaakatandika okukozesebwa era nga zikoze bulungi omulimu ogwazitwazibwa mu nsi eyo awuliriza bwezito zikubiddwa era nga kigamba ne gavumenti eggwanga lya Germany ttanka zaayo ezimu ziyakatwala ze bayita Leopard 2 ebbiri ku zo nazo awuliriza baasobodde okuzoonoona mu kitundu kyennyini era nti Russia kati kyekola eri mu kwonoona buli kyakulwanyisa kyonna ekiva wabweru w'ensi eyo ekireetebwa munda mu ggwanga ero nga kizze okuyambako mu lutalo luno awuliriza okugenda maaso okwongera okutambula era nga Russia eyongedde okola bulensi za Bulaaya obutagezaako kuleeta nnyonyi ze bayita F-16 era ndi singa kino kinaakolebwa mpawo okulonzalonza kwonna awuliriza kujjako okuzisaanyizaawo ddala zonna mu mbeera awuliriza era nti kijja kuba kyeraga bulungi ndi ensi eziwaddeyo eyingidde obutereevu mu lutalo ndi ensi eziwaddeyo eyingidde obutereevu mu mbeera eno ey'ebikwekweto wakati mu bikwekweto byayo byonna bijjako bisobola okugaza okutuukako ne mu bitundu awuliriza munnaffe ebirala Iran yawuliriza yeewaanye n'egamba nti eyongedde okusajja kula wakati mu kwongera okuweesa n'okola ebyokulwanyisa eby'amaanyi Iran egambye nti wakati mu kusajja kula kuno eyongedde okufuga obwengula n'okola eya defense system ey'omulembe wonna okwetoola ensi eno buli kimu kyonna awuliriza okwongera okutambula Iran egambye nti esobola bulungi okulemesa omulabe yenna abavudde wabweru waayo okwagala awuliriza okulumba ensi eno gye bayita Iran egambye nti Iran esobola okwerwanako ng'eyita ku mazzi ku ttaka ne mu bbanga singa wabeerawo obulumbaganyi bwonna obukoleddwa Iran okwogera bino ebadde etongoza ekika ky'ennyonyi eyitibwa yaka 13 eyakoleddwa munda mu ggwanga nerya Iran era ng'eno egenda kuba etambuza b'amagye munda mu ggwanga ero
Omwalo ngesobola okutambuza abasirikale abawera 30 Iran yoka nyin monafe ejikoze iranga Iran egamba nti enyonyi eno emu ku nyonyi ezigenda okujamba ennyo mu kwongera okutambaza amaze kubanga erina tekinologi ow'omulembe esobola obulungi okukola omulimu nga wadde wabaddewo obusambatuko bw'okulwanagana naye banga tekoseddwa wonna ennyonyi eno awuliriza efaanagana n'emu ku nyonyi ya gavumenti eggwanga lya Russia nayo ng'etambuza magye awuliriza mu lutalo era nga enesobola okutambuza abajaasi abali wakati wa 30 na 45 era singa ddala wabeerawo embeera yonna munnaffe begenze maaso okwongera okutambula era nga kigamba nti Iran etegese n'okwegeza awuliriza okw'ennyonyi nga bagenda kukola ne gavumenti eggwanga lya bayita Russia mu bbanga Sideni mwato minisita wa defense walangiridde n'agamba nti kino kigenda kubayamba okwongera okulaba nga bongera okugula ejje lyabwe ery'omu bbanga ng'ebazze bakola okumala ebbanga munnaffe eriweredde ddala omuduumizi w'amagye ga Iran munnaffe awuliriza gwe bayita Brigadier General Reza Sabahifadi ye kennyini babadde annyonnyola agambye nti banywanyi baabwe n'abalala bagenda kubegatta wakati mu kwegezaamu okwejeera mu bbanga okusobola okulaba nga ddala bagezesa ne air defense ssimu zaabwe ez'omulembe okwongera okutambula buli kimu kyonna nga bwe kiri Iran yagwamu enkyukakyuka mu mwaka gwa 1947 awuliriza mu 8 ne 1979 okuva mu 1978 n'okutuuka olunaku olwo Iran eri mu kuzimba byakwerinda anti mu mwaka gwa 1980 yayingiramu olutalo kati wayo ne gavumenti gwanga lya Iraq era nga Amerika eri mabega wa Iraq eyali akulemberwa Saddam Hussein Iran n'erwana bwezingira okusobola okuba nti ddala eremesa Iraq okwongera okujjako obukulembeze obwaliko era nga Iran yatandika okuweesa emizinga egy'amaanyi mu mwaka gwa 1990 nga bavudde mu lutalo wakati waabwe ne Iraq era okuva olwo tedda nga mabega kumbi buli kaseera eyongerako era eyongera okuweesa ebyokulwanyisa eby'omulembe bye beewaana nabyo era bye balina munnafawuliriza olunaku olwaliro era Iran egamba nti air defense system yaabwe buli kaseera bongera okugiteekamu ebirungo n'amaanyi munafaga namaddala era nti kati Iran esobola okukola air defense system ez'omulembe ezirina n'amaanyi agenkana nago aga gavumenti eggwanga lya Russia eyitibwa S-300 era nga kigamba Iran ekola n'endala egenda okuba nga erina amaanyi agenkana S-400 eya Russia wakati mu kunyweza n'okukuuma obwengula awuliriza mu mbeera eriwo Iran ekola emizinga egigambibwa emizinga gino gya mutawana mu kudduka era nti gisobola bulungi okupene okuyingira buli wantu wonna egetasobola wadde okubakibwa air defense system za Israel ze bayita eziyitibwa eza Iron Dome asinga kino kiba kikoleddwa Iran yeewuunyisiza ensi gye buvuddeko katono bwe yavuddeyo n'egamba nti yakoze omuzinga gwe bayita hypersonic missile era ogudduka okusinga eddoboozi emirundi 15 ddala asinga guba gweyambisiddwa wakati mu mbeera y'olutalo n'okulwana mu ngeri gye kugenda awulirizanga gwongera okutambula mu kitundu ekyo mu mbeera eyo munnaffe eriwo awuliriza olunaku olwaleero na buli kimu kyonna nga bwe kirina okugenda maaso okwongera okutambula mu mbeera zonna nga bwe ziri awuliriza ddala mu kitundu ekyo nga bwe zitambula munnaffe olunaku awuliriza olwaleero wadde nga gavumenti eggwanga lya Iran yeewaanye wakati mu maanyi g'erina mu bikwatagana ebyokulwanyisa ssaako mu kulwanira mu bbanga wamu ne mu mazzi nga buli kimu kyonna nga bwe kirina okugenda maaso awuliriza munnaffe nga kyongera okutambula